National Unity Platform, the one and only command. Banaye, olinga agenda okukwata madulo. Eh? Eh, luno luno tuli mu lutalo, tetuli mu bintu bya bulijjo byakunyumyamu bunyumya. Tuli mu lutalo ddala ddala. Ojajamya bendera. Olw'okulaba nga twenunula bendera eno, si kugijajamya. Amateeka gaayo tugagoberera, era essaawa ezikkirizibwa ogikwata gego gendimu gennyini. Tuuza ku balabi ba KTV. Bannayuganda mwenna abalabi ba KTV, sebo, nzikiriza nsooke mbuuze ku gwe kennyini moderator. Amin. Sebo, nkukulisa okuyita mu mwaka, ne Bannayuganda mwenna gye muli tubakulisa okuyita mu mwaka n'okusoomoozebwa ku musanze. Tubasaasira ate ne tugumya ne bannaffe abayise mu biseera ebizibu. Era ozikirize mu kaseera ke kamu mbuuzeeko ku Bannalubaga North, ti Bannalubaga North babuuzaako nnyo, ate ne mbuuzaako ne ku kenjawulo Bannakasubi Zone 1 ne Zone 2 bengenda okukiikirira nga kansala waabwe ku lukiiko lwa Lubaga Division, KCCA Lubaga Division. Babuuzaako ak'enjawulo timwebale kutwaniriza mu bungi, mwebale kutwendoosinga generation yaffe ey'abavubuka, tusobole okuba nga tusobola naffe okubaako ettaffaali tuteeka ku ggwanga Uganda. Nembuuzaako ku mubaka wa Paaliyamenti Aja Beka Kawalya, Lubaga North, tisebo taata, webale okubanga Lubaga ogisitudde, okubanga n'Obuganda bwonna obuwaniridde okusobola okuweereza ng'omwana wa Buganda. Sebo mukadde wange, mu kaseera ke kamu nkuliseeyo Pulezidenti wange Kyagulanye Sentamu. Mu kaseera kayiseemu konna ak'okusoomoozebwa n'akunoonya akalulu akabadde akatali kangu, mu buzibu, mu kufiirwa abantu baffe n'okukwata abantu baffe, era mukadde wange nkutegeeze, ntwale omukisa guno nkutegeeze nti mubatandise okuwamba abantu mu Lubaga. Batandise, waliwo omuvubuka omu amanyiddwa nga Komanda Kadoonya, bamaze omumuwamba, bamututte. Ebintu ebyo bigenze biddamu. Ani ababuuzaako? Ababuuzaawo si mulala, ye Mwami Museveni. Ŋŋamba ababuuzaako abantu. Nze ababuuzaako yenze Ziwa Robert, kansala wammwe abantu bakasubi Zone 1 ne Zone 2, era nze nyina flag ya NUP nga kabonero kaffe manvuuli. Badde nkutegeeza ssebo mukadde wange, tibazzeemu okuwamba abantu baffe, ate nga ffe mu Lubaga North tuzze tubuzibwawo abantu bangi, abamu ne bataddamu kulabikako. Ne mu kalulu akawedde twabuzibwawo Semuddu Michael, naguno gwaka tetuddangamu mulabako. Oba ennyambala eyo? Teba nnyambala. Kubanga nkulabira ddala nga komando oli atali wa kibiina kino ekyabantu ba bulijjo, wabula ndaba kyesirabako just muyondo. So nkozi na akasambi oyinza okuba tokalina. Sebo, ebeera ideology ya muntu okulowooza nti enyambala bweti esobola okutiisa omuntu, kubanga ne bannaffe babizambala, n'abayeru bazirina, bambala bino bintu. Ogenda mu kyembe wali n'otunga n'oyambala. Nemwewa n'amayinja. Bulungi nnyo, kubanga eno ye generation gye tutunuulidde. Nabo baba Museveni baali bajjambuliza nabo, so balina ebyambalo bye bayambalanga ne byongera okusikiriza abantu okukola ki? Obeegattako. Bino tetubyambala kutiisatiisa, abula tusikiriza generation yaffe n'abavubuka okubaagaza ekibiina kya National Unity Platform. Campaigns so far, ebuli ennaku 9 Yes, sir. Tutuuke ku lunaku olwa 15. Yes, sir. Waawa olaba National Unity Platform, era wandyagadde olunaku olwo olwa 15 lufaanane luti? Ffe tetukkiririza mu kuyiwa musaayi. Buli lwe tufiirwa abantu baffe tuba tufiirwa, kubanga teri kintu akalulu tekasinga kuyiwa musaayi gwa muntu. Ffe tusaba ab'ebyokwerinda, ennaku wasigadde mbale, tusaba batuleke tutambule okusinziira nga puroguramu bweba ekola ki, bweba etambula. Naye National Unity Platform ffe tweteeseteese bulungi nga Pulezidenti Kyagulanyi bwazze atukubiriza. Ekisooka, okubeera n'empisa, discipline kintu kikulu nnyo, era tusaba Bannayuganda mwenna ti ennaku zisigaddeyo ntono nnyo, twagala bakubiriza bukubiriza mugende mulonde. Kyagulanyi azze ayogera nnyo ku mpisa, nga tuli ku mpisa awo wennyini, era buli lwaba afuluma Kamwokya, amanya amagere ne wano eno ku kitebe kyammwe, abakubiriza nnyo mukuuma empisa. Naye tulaba abakuuma ddembe babalemeddeko ebbanga lyonna. Oba empisa ze boogerako ze tutamanyi bulungi, mpisa ki ze mugamba abantu okukuuma? Kyetugezaako okukuuma empisa, Pulezidenti kyagezaako okwogera nti abantu akalulu kano kagenda kuba ka mirembe, kagenda kubeerawo bakalonde, naye abantu bo abapoliisi, security etya nnyo bwe buwulira nti mukanoonye mukalonde. Mukakuume, mukabanje. Tukakasa ebintu ebigambo ebyo tebabitegeera makulu gaabyo. Kati buli lwalaba Pulezidenti Kyagulanyi ng'ali awantu, essaawa ne bwe ziba ziweddeko ng'asiibula abantu, balowooza nti abantu bano alaka agenda kuddayo nabo e Kampala, oba bagenda, oba balowooza nti bagenda kugenda balumbe State House, bo batandikirawo kuba abantu tear gas. Ekyo kintu kikola kya kikyamu, kubanga Pulezidenti Kyagulanyi era abeera azze abantu bagenda balekawo mu kitundu ekyo era mu kyalo ekyo. So ndowooza security Okabanja oba otegeeza ki? Kyetutegeeza okubanja, buli lwoweerera kaba kakalondwa, kakakuba, tekannabalwa. Kati oba obanja buli lwoweerera omwana wo, oba osuubira results. Tukusuubira nti bw'okwata omwana wo n'omutwala mu ssomero n'omuweerera, buli taamu lweggwako olina okufuna results. Kati zo results ezo ffe ze tubanja. Kuga nti tukabanje, tubanja results zaffe. Kyagulanyi afunye mmeka mu Kampala? Kyagulanyi afunye mmeka mu Buganda? Kyagulanyi afunye mmeka mu region bweti? Lwaki temwakozesa tumanye? Kubanga kintu kubanja kibanga ekiraga nti oli alemedde ebyammwe, kati kamubibanje, oba mwabiwola oba mwabibawa. Kyenjagala ogezaako okugamba, ne bwe wandigambye, ne bwe wandikozesezza ekintu kyonna, ye Mwami Museveni atya nnyo n'abo banne okuwulira ekintu slogan President Kyagulanyi kyaleese. Kuba ekyokulabirako, yaleeta slogan ya gundi ya flag eno. Flag ebaddewo ebbanga lyonna. Ye aba agiwadde buwi mugundu na kujagaza Bannayuganda, naye ogiraba bagitya nnyo. Boda boda eriko flag bagikwata, omuntu akutte flag bamukwata, naye nga ebaddewo ebbanga lyonna eno. Kati ne bwe twalikozesezza kigambo ki, nakyo bandigambye kyaki kyabulabe. Wano walabe twava tugamba tuli People Power, badduka misinde nebaga katugende tuwandiise People Power, tebakkirizibwa gikozesa. Kati ekyo twakimanyiira nti bo batiitiizi nnyo, buli kintu kyonna kyonna bakitya. NUP erina colour zaayo. Yes, sir. NRM erina ezaayo. Yes, sir. FDC erina ezaayo. Yes, sir. Lwaki temusoosowaza colour zammwe, mutuuke okuba nga musitula colour z'eggwanga nga ke kabonero ka NUP kati akatambula? Kubanga ne colour zino ze zimu ku colour za party yaffe ezirimu, ng'ogyeko red, ng'ogyeko yellow, red, black oza ne blue, eyeyongera mu colour zaffe. Ate tukkiriza nti zino za Bannayuganda. Teriyo alina mandate ku colour zino, colour za Bannayuganda. So tulowooza nti ekyo tuvumirira abalowooza nti omuntu okuba ne flag eno musango. Era ekyo kikyamu. Ne tugamba bannaffe ti kana kaseera ka byabufuzi, bawe buli muntu yenna ebbeetu yeetaaye nabo. Wate balaba batandise bazikwata. Nabo bazikwata, era bannaffe nabo tuli basanyufu nnyo okubanga aba NRM nabo bazikwata, aba FDC bazikwata, ab'ebibiina ebirala bazikwata, kubanga colour za Munnayuganda. Eno flag ya Munnayuganda yenna. Lubaga erudde ng'esoomozebwa ebintu bingi, Yes, sir. ate nga y'emu ku divisions oba ekitundu ekisinga okulonda opposition. Yes, sir. Lubaga South ne North, olowooza ku luno eneefuna ku buweereza obulungi nga esigaddeyo era muba opposition? Kuba NRM egamba we mutatuwa ekitundu tekikyuka, tekikola bwe kiti. Munakyusa mutya Lubaga wakati nga temukwalagana bulungi na gavumenti? Ffe okubeera enkolagana yaffe ne gavumenti si ya terina kuba mu nkukutu. Ffe tetwagala byakukutira mu kisenge, twagala kubanga enkolagana eri open, eri ya lwatu. Kubanga enkolagana yo ne gavumenti olwebeera nga ya lwatu, ne Munalubaga agifunamu. Era sebo mukadde wange, nsaba otwala omukisa guno okukutegeeza nti Lubaga, Lubaga nga yo Lubaga Division, emyaka gino 5 egiggwako gye bagiwadde Bannalubaga, gye bagiwadde NUP, bagifunyeemu. Muganda wange, tugifunyeemu okusinziira ku bbanga eribadde liyise, kuba kati bw'otunuulira enguudo ezikoleddwa mu kisanja kya meeya Mbeera Zaake Mawula, zirabikako era ziragwa weziri. Notunaloga nti e bwogera oyita eno wa Namutebi wakoleddwa, bw'ojja eno Kasubi ku Masiro wakoleddwa, bw'ojja wano Erungujja wakoleddwa, bw'ojja kati wano Kasubi okuva mu bitaalo genda ogwe ku Nozani, nawo kati oluguudo bali mu ddukola, bw'ojja ne weetolo no Ssekabaka njagala bakola, mu South bakola. So ekyo ekintu ekyo kituwadde ekyokuyiga nti NUP etaddemu amaanyi, kubanga bwevunanyizibwa bwetatwanondera division. Bw'oyogera ne Mbazira Musa muna NRM abadde sipiika, agamba amaanyi ge naye gabadde mangi nnyo okulaba byonna nga bikolebwa, kuba bwe tumukyaza agamba ku lulwe nga sipiika Afubye nnyo okulaba nga gavumenti ebawa enguudo ezisoba mu 10 nga Lubaga. Amaanyi gali wamuna, tugawe National Unity Platform, tugawe sipiika we NRM, bali 13 oba bokka mu gundi yammwe eyo. Mwami Mbaziira alina kyerabidde nti ye okubeera sipiika kuba kukubiriza bukubiriza lukiiko, si yasalawo ebigenda okukolebwa, si yasalawo. Era alina business committee gyatuulamu ne banne ne basobola okuba nga bakola ki, naye nga emyaka 5 bagikwasa meeya Mbeeraze Zaake Mawula. Ye abeera sipiika wakukubiriza bukubiriza, alondoola emirimu egyo n'okulaba ng'acheckinga gavumenti yembeeraze Zaake Mawula. So acheckinze bulungi, Mbaziira tumulinaako obuzibu, naye ku bwa sipiika bwe akoze kyabadde alina okukola. Naye nga ono ye head Mbeeraze head, naye bakoze bonna nga division, tukitwale nti bonna balina kyebakoze eki kyebakoze, tetujagala naye takoze. Bakansalazi babagaziyamuko ku bitundu. Yes, sir. Era tulabye nga ebitundu ebisinga bazze babigattagatta ku bakansalazi. Ekintu kino kinatumbula obuweereza oba kijja bukosaamu nti kati omuntu omu agenda kuba ayina ettundutundu ddene, kuba ggwe naawe otunuulidde ekifo ekyo? Kijja kutukosaamu, kubanga nkuwa ekyokulabirako ti Kasubi Parish ebadde eyina ba woman councillors 5, kati eyina omu, ebyalo biri 10. So obuweereza obwo Mwami Museveni yakikoze kagendere kugezaako kunafuya Buganda ono na Kampala nti opposition ezewangula nnyo ebifo ebyo. Kyo kyo bakikoze kigenderere, kijja kutunafuya n'olwokuba nti tujja mu buweereza, ffe tujja kulwana okulaba nga abantu baffe tusobola obatuusaako Oba service. Bakansala be batakoze kimala, kubanga 20 bali bweru w'eggwanga ate nga batwala ssente z'abantu. Lwaki awo omuntu avayo n'agamba waayi ebifo babigattegatte okusinga okubeera nga n'abamu abatulinnyirako okugenda olaba nga bakansalazi bakoze ekimala okulaba nga ebifo ebyo tebigattibwa? Gwe bw'obeera n'abaana b'ewaka, omwana omu n'ataperforminga bulungi, gogamba bonna sijja bazzaayo? Ekyo si kituufu. Ekyo si kituufu, naye ffe kyetulowooza nti abantu ba wansi baagala service delivery, ate nga population y'abantu yeeyongedde. So kaba kuba nti population yeeyongedde, ekyabawamu Museveni amagezi okugatta ebitundu, bamuwa kintu kikyamu, kyali kyabyabufuzi. Kyotukkirize ekyo kyaki? Kyabyabufuzi. Mugamba tugattegatte ebintu, ebifo, tunaatuuka ne kuba paalamenti tugattegatte, gavumenti esobole okuba nga erina abantu batonotono kati abagendamu ssente z'omuwa omusolo. Lwaki mukirabanga ekibi ng'ate kigezaako okukendeeza kusala ku namba z'abantu? Gwe bw'oba osobola okugatta e Kampala, noddira lord councillor omu n'omuwa emiruka tugeze 7, ng'ate waliyo MP ali eyo mu Western ng'alina emiruka 3, naye nga wamuwa obwa MP afuna omusaala omuyitirivu bwe gutyo, kati golowooza nti ku bonna ani gw'oba oyanguyiriza nani gw'oba okaluubiriza? Naye ffe tutunula service delivery. Oba onootugatta oba totugasse, Bannayuganda abatulonda batwagalamu service. Era kitukikubiriza bannaffe bakansalazi ne abakulembeze bonna, tuwe Bannayuganda service, kubanga Pulezidenti Kyagulanyi azatukubiriza nti ffe tuli bakozi, tetuli baboosi baabo betuweereza. Yes, sir. Okay, Buganda for 7, aba NRM bwe bagamba, National Unity Platform egamba mulimba. Wa ani yani Buganda yani ku luno okusinziira campaigns nga bwe zizze zitambula? Omusajja naye numbers aziina, ate nga nammwe numbers muzirina. Kaakati ekyo kirina kiyinza okuwa ekyokulabirako. Buganda for 7 kiyinza okuba nga bo batyo bakirowooza mu kusomba abantu, tetubalinaako buzibu. Mu Buganda for 7 musomba abantu, mwambaze abaana b'amasomero tishaati zammwe, muzigabe, mubafumbire emmere. Naye era walabye ekyabadde balonzi. Si balonzi, ate wakirabeera n'ekyabaddeko e Masaka ng'agenze e Masaka. So ffe tugamba nti Buganda yaffe, era tusaba Bannayuganda, ate naddala ddala Uganda yonna. Ffe tetutunuulira Buganda yokka, tutusaba Bannayuganda bonna batwongere omukisa tusobole obaweereza. Naye ng'abakulembeze abali mu Buganda tebatuweereza bubi, abasinga obungi tubenyumirizaamu. So tugamba nti ekisinga obukulu ffe mu Buganda kyetusinza okulaba nga ffe abantu, naddala generation ejja mu bukulembeze, abali mu Buganda abamu tebalemedde nnyo mu bifofofo okulwanira bifo. Era olaba nga NUP. Yalinako ba members kumpi nga 9 mu Buganda wano mu Kampala, naye oleka nga bakomyewo 4. Okitegeera, n'ekyusaamu abamu nga bakoze eki nga bakikkiriza. So ffe kye tulowooza nti eno ate Buganda yo yaffe nnyo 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 nnyo. Era abaana ba Buganda mwenna guno gwe mukisa gwe mulina. Luli temwafuna omukisa Pulezidenti Kyagulanyi batuukako, mbasaba eyo gye muli mwenna abaana ba Buganda temukkiriza joogo joogo, kuba abaana ba Buganda mwe musinze okusibwa, abaana bammwe mwe musinze okuttibwa, ffe tusinga okubeera mu makomera abaana ba wano mu Buganda. Saawa zino tulimba bantu nga 4 abali mu makomera. Olw'akalulu kano olwadde balaba Kyagulanyi gwali naye nga batwala, gwatambudde naye nga batwala, amukuuma nga batwala, bakirewo tetubalina, Akirewo Kivumbi, ba Smart tetubalina, ba Eddie Mutwe tetubalina, ba Waiswa Mufumbiro tetubalina, naye batunuulidde wa Buganda wano. So tubagamba aba Buganda ate mmwe mwebereremu nnyo nnyo, kubanga mulabye eri abali ebbali wa Buganda kye bakoze, baaniriza bendoosinze Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Kati ate mmwe mugenda kugamba ki abaana bammwe ne bazzukulu bammwe? Kuba bino bye tukola tetubikola ku lwaffe ng'abantu, tubikola olw'okutunuulira abazzukulu n'abaana baffe abaliddawo basobole okutegeera naffe twateeka ettaffaali ku Uganda yaffe. Eddako. Kale kakati waliwo bano abataali bamativu na kaadi bw'oyiseeyiseemukko, kuba kati ebula nnaku. Waliwo omukwano gwange nabadde naye naŋŋamba kati tuli mu final touches. Abakunyiza essaawa batuute seminti we yalemera, yessaawa omutwaleyo, wootaawa mipiira yessaawa oweeyo. Temweraliikiriddeemu ku batafuna kaadi abo okuba nga bajja kkakkanya ku buwagizi bwammwe oba n'obuwanguzi bwammwe nga National Unity Platform? Bannaffe abatafuna kaadi kukwatira kibiina kya National Unity Platform, ekirungi abamu baali bazifuna ate ekisanja ekiwedde. Waliwo bannaffe abamu ekisanja ekiwedde ate bebadde ba flag bearer baffe. So obudde bukyaliwo, bannaffe tubasaba, obudde bukyaliwo, basobola okuwa ekibiina kya National Unity Platform omukisa nekiweereza. Era mulimu abakikoze. Wano waliwo obusungu bungi, kubanga tukkirize tugaane, muli abantu 15 ku kifo kimu, era omu yasaanidde, ate bonna bonna baali balungi, bonna baali balungi, naye kuwabaawo ekirungi ekikola ki ekisinga. Nze gwolaba nze bwe nali nvuganya ne bannange baali balungi nnyo, okuba navuganya naye muganda wange mutumirako Dean of Student, Honorable Dauda, naye yavaayo n'agamba, "A, oli mulungi nnyo okunsingako, nze ndijja ekisanja ekijja, kambeere emabegawo, tutambule tusobole okuba nga tukola ki, tweddiza ekifo kino." So tugamba ne bannaffe bakyalina omukisa era ogusobola, kubanga bw'otunuulira, naliko naye wano mu pulogulaamu emu, bannaffe nga twakava mu kamyufu baavaayo bangi ne banominatinga ne bateekayo ebipande nga bingi nnyo, naye Mwami Museveni kyeyasooka okukola, yakwata obubonero obwo obulala n'abugula. Ab'essaawa, obubonero bw'essaawa yabugula, obubonero obw'entebe yabugula, obw'omupiira yabugula. Kyotegeeza okubugula? Yabawa ssente Ne bakola ki? bajje mu kalulu bakkakkanye amaanyi ga NUP. Ekyo yabaleeta. Mukadde wa Kasarozias mupiira ayina ssente ze, abadde mu palamenti emyaka 5, naye kimwetaagisa President Museveni kumuwa ssente. Bw'otunuulidde mukazi Alozias yekka mu Uganda yonna. Aha, kubanga wenkugambira nti obubonero omu bwagulwa, twalina wano ono MP Nsereko, yagenda okuwandiisa ekibiina kye, yali ayagala ssaawa, bakamumma akabonero. Kati kikolaga ki? Bakamumma. Kati mukamumma kitegeeza waliwo ekigendererwa ekirala ekyali mabega w'ekyo. Naye bannaffe fe tubagamba timutuwe omukisa nga ffe ba flag bearer, mukyalina obudde, musobola okukakkanya interest yammwe, ne tusobola okulaba nga tukwata ebifo bino, ate mu maaso awo ne mukomawo, kuba naffe bino ebifo tugenda bibeeramu lubeerera. Sobola okuba nga lonze flag bearer. Ogenda kisanja kisooka? Ngenda ekisanja ekisooka. Onokkiriza ofaayo gwe mu kisanja ekiddawo? Kubanga mbadde Nowa munno chance. Kubanga mbadde mpeereza nga ate siri mukulembeze. Mbadde mpeereza bulungi nnyo, era ewange bakimanyi. So oyagalayo kimu kyokka? Kisanja kimu kyokka, kubanga bwe tuba tuzimba obukulembeze, Nelson Mandela bamusiba emyaka 27 mu kkomera, ne bwe yavaayo yafuga ekisanja eki Kimu. Aliwo waliwo amusinga ettutumu nakati wadde yafa mu Afirika yonna ne mu nsi yonna. Kakati oba ye yakikola, wasobola kikola. Mumanyi okutugamba mbu ebigambo bya politics si bya lubeerera, bikyukakyuka. Ebyo biri ku abo abalowooza nti bo okubeera mu bukulembeze si Bannayuganda bebasazeewo, bo bebasalawo. Naye ekyo bibiri byanjawulo. Bweomuntu oyinza okulowooza nti Bannayuganda abo si be bansalirawo, nze neesalirawo, naye oba okkiriza nti Bannayuganda bebakusalirawo. Olina okuweerezaako ekisanja kimu, bibiri, n'ovaawo. N'ekimu ku bireetedde Mwami Museveni obuzibu, kulemera mu buyinza ebbanga ddene. Bamulonda. Kulemera mu buyinza Bamulonda. ebbanga ddene, kubanga bwobanga olina ekibiina nga ekya NRM ekibaddewo kati emyaka 40, nga gwogamba tolina mukulembeze gwozimbye kusobola kubekwata bukulembeze bwa ggwanga buno Uganda. Gwe owulirayo mu NRM ayayanira entebe ye? Kiba kikyawa ate kati oyo abo. Bonna bagamba kyekyo muzeeyi, kyekyo muzeeyi, bakyogera ebula na myaka nga 3. Muzeeyi tova ku main, muzeeyi simanyi biki, totulekere tabbu. Abo mukadde wange, abo bafaananyeemu omuzadde azaala abaana be n'agamba nti abaana bange be nazaala mbalaba si balinga abatali batereevu. Sijja kukozesa nti basirusiru, kakuse nti abaana bange balimu katwewungu, kaŋŋende noonye owa neighbor asikire ansikire, kubanga abange ndaba balimu ki? Balimu kakatwewungu. Kakati abo we batuuse, bagenda tandika okunoonya abo aba neighbor. Naye ffe tugamba tolwabamba aba neighbor. Bannayuganda, mba neighbor President Kyagulanyi waali kuva mu National Unity Platform, atalimu katwewungu, era ateeseteese obulungi okuweereza eggwanga Uganda. Ndi ne muganda wange Ziwa mu National Unity.